Webale nnyo munnange Evelyn Nakyejwe atulaba ku BBS n'amawulire gy'otubadde. Tuli wano ku kisawe kya Old Kampala awategekeddwa okusaba okw'okumalako omwaka. Ng'esigadde olunaku lumu lwokka bannayuganda n'ensi yonna okumalako omwaka 2023 ate bayingire omujja 2024. Wategekeddwa okusaba mu bitundu eby'enjawulo ssaako n'ebivvulu ebitali bimu okwetoloola eggwanga. Wano we tuli ku Old Kampala wategekeddwawo okusaba okw'okumalako omwaka okutumiddwa National Prayer Day nga kuno n'okutegekeddwa omusumba David Kiganda. Enteekateeka nga bw'osobola okuba nti wekkaanya wano zimaze okuba nti ziggyibwako engalo. Ebyokwerinda tutegeezeddwa nti bigenda kubeera gulugulu nnyo. Stage awagenda okubeera okusaba ssaako n'ekifo kyennyini awagenda okubeera okusaba kwennyini nnyini kimaze okuba nti kiyoyotebwa era mu dakiika nga abiri emabegako. Omusumba David Kiganda ngali wamu n'abebyokwerinda ssaako n'abasumba abalala bategeezezza nti okusaba kuno kugendeddwamu okusabira eggwanga okuvvuunuka okusomoozebwa kweririmu naddala mu byokwerinda ssaako n'ebyenfuna ebidobonkanye nnyo. Era omusumba Kiganda ategeezezza nti ke kadde okusabira eggwanga ebyenfuna ebidobonkanye bibeere nga bidda engulu kiyambeko bannayuganda okulekeraawo okugenda ebweru w'eggwanga gye babonaabonera. Twagala Mukama Katonda ayongere okuwanirira ebyenfuna by'eggwanga lino bannayuganda bonna basobole okubanga baliko kasimayiro. Ebyenfuna byaffe bino bwe binaatereera tujja kendeeza ku bungi bw'abaana baffe abayiika mu mawanga g'ebuwalabu ne bagenda okubakoona engolo buli lunaku naye nga kivudde mu kuba nti ebyenfuna byaffe si bya mulembe nnyo. Bwe binaatereera tujja kulaba ng'abawalabu mu kifo ky'okuba nti ffe tugendayo nga be batandise okujja wano. Omusumba Kiganda era ategeezezza nti ke kadde okusabira ekibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala okuba nti kivvuunuka okusomoozebwa kwe kirimu olw'ensonga y'ebinnya ebingi ennyo ebiri mu nguudo ez'ekibuga kino ssaako kasasiro asaasaanidde buli wamu oboolyawo n'okusabira abakulembeze abayinza okuba nti bebaviiriddeko bino byonna okwekuba mu kifuba babeeko kye bakola okutaasa embeera. Mwenna mukiraba nga tuli mu kusomoozebwa kwa maanyi nnyo. Sometimes wali enguudo z'otuukamu n'ogamba nti nkyali Kampala oba natuuse dda erw'emiyaga keganga tomanyi bulungi w'olina nga ate oli mu Kampala. Enguudo zitaaguse nnyo, tukyanoonyereza ekizibu kiri kwani, ani atakoze kyateekeddwa kukola, twatuuse tutya eyo. N'olwekyo tugenda kusaba Mukama Katonda akwate kw'oyo avunaanyizibwa akole kyateekeddwa okukola. Kitegeerekese era nti buli muntu agenda okujja okubeera mu kusaba kuno okugenda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 31 wakuvaawo oboolyawo ng'alina emikisa egy'enjawulo egimusobozesa okutandika omwaka 2024 ng'agutandise n'emikisa kale nga n'olw'ensonga eyo asaanidde okubeera nga ajja mu kifo kino okwetaba mu kusaba okw'okumalako omwaka. Bingi ebibaddewo tujja kuba nga tujja nabyo mawulire gaffe agagambuuze ku ssaawa emu ey'akawungeezi mpozi n'amawulire agesigika ku ssaawa nnya ez'ekiro. Nze Ronald Kitanda Davis Muhumuza abadde ku kamera katweyongereyo n'amawulire agagyotobadde Ssaabasajja Kabaka awangaale.